Bagamba nti eryokanga n'etonnya tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo naye okuwambibwa kwa Eddie Mutwe kulina engeri gyetukubiddemu ttooki mu mitima gy'abantu ne mu ndowooza z'abantu okutegeera nti ono alowooza atya, struggle abagirimu be baani abatuusa omukolo. Naye kwegamba mu mbeera eno ebiriwo biyinza okuba tebyewuunyisa kubanga bibaddewo ebbanga lyonna. Tubadde nga tujja tuwulira abantu naddala nga boogera banyooma Nuupu ne Bobi Wine. Era wano mu Buganda nze nyinza okugamba nti bwe twogera ku Mmengo nsuubira okuba nga be bamu ku abo abatayagalira ddala maanyi ga Nuupu na Bobi Wine kubanga jjukira nti Mmengo ebadde influential nnyo mu byobufuzi wano nga be bagamba nti ono bwe bawandako eddusu yakola ki yayitawo. Naye kati ekintu ekyo kyakyuka era nakibagambako nti olutalo luli awo wakati wa Mmengo ne Nuupu oba ne Bobi Wine. Abamu ne mugamba nedda tewaliwo olutalo wakati wa Mmengo na Bobi Wine oba ne Buganda na Bobi Wine kubanga ate Buganda kirala ne Mmengo kirala. Naye okusinziira ku bigambo Charles Peter Mayiga byayogedde gye buvuddeko mu interview emu, olaba nti birimu somehow okutyoboola oba okunafuya struggle. Bw'agamba nti nno bwe twava mu kavuyo ka 2021 bantuukirira aba Nuupu nga baagala njogere nti akalulu tekabadde free and fair. Ekibuuzo kye twebuuza nti akalulu kaali free and fair oba abaana kye baali boogera kyali kifu? Bwe kiba nti tekaali free and fair n'ensi yonna ekimanyi nti tekaali free and fair, kiba kitegeeza nti okutya okukyogerako then sirikira ddala. Naye ate bw'ovaayo mu kiseera kino ng'ate olwedde amaloboozi ge twakawulira agakuvaamu temuleeta wano ggaali zammwe. Naye ate era nga still mu kusaba okw'amazaalibwa ga Kabaka twalaba nga wafaayo nnyo okulaba ng'otuuza Bobi Wine n'empuuga era n'oriservinga akatebe n'omuteekawo awo nti kati beerawo wano Bobi Wine ajja kutuula wano n'otandika okuteekawo ekiboozi oli mukoddomu wange ono kojja wange oli siraba lwaki temukola ki. Bwe kiba ng'ekyo kyali kya mugaso nnyo olw'okuba oyagala kuzimba ono akomyewo kwegamba yonke kutusanyalaza ddemu aregaininga esitandi ng'ate kiri ekikulu ekyali kumu okutta abaana, kyalimu n'okutulugunya, kyalimu n'okubuzibwawo n'okubba nga kikwatagana future ya Uganda, kiba kireetawo okubuusabuusa kw'amaanyi. Jjukira nti era omuntu y'omu Bobi Wine yamukomplainingako nti yaludde nga baagala omukyaza ku Terefayina ne ku CBS era n'abyegaana nti ye tabiina mu mukono management ye yasalawo. Naye ate Lady Puzzle ne Gravity Mutujju banyimba ennyimba ez'obuwemu, Katikkiro yennyini yavaayo n'agamba nti ate mmwe sirabanga muzzeemu okuzanya ennyimba ezo ku Terefayina ne ku radio CBS. Ekikakasa nti already olagira butereevu kubanga awo teweebuuza ku management. Naye abantu nga bamaze okuteekawo akazito nga bamaze okulaga nti already bo balina omukulembeze owaabwe yadde mwagala obbasibako abakulembeze be mulowooza nti simanyi bwe mwateekateeka. Nga bamaze okuteekawo omukulembeze owaabwe abantu kwe beezimbidde era nga ye Bobi Wine ng'era nga bo bakulembeddemu okulaba nti enkyukakyuka ebaawo ewatali bantu bali awo balya mu lulumi n'oluzise mu ngeri gye mwagala okubuzaabuza mu makooti mu ngeri mbu ey'ekisajja kikulu mu balina bikwasaganya mbu mu ngeri ya kisajja kikulu mbu yakitegeevu. Abantu bamaze okubeera nga babuuka nti awo omusinziro okubeera nga mulemesa enkyukakyuka bo ne beerondera omukulembeze owaabwe. Era CBS we tuli wano yakakibwa okubeera nti kati eva kuba bwanika kuba yaba waakadde naye bagenda okulaba ng'ate balinga basiga obukyayi gye bali ng'abantu babakyaye, TV bagikyaye, radio bagikyaye ne basalawo ne bagamba wayi katuggulewo ne bano tubaleete. Kakati awo ate baayitabwa kubanga mwali baddemu ga nti mutya simanya layisensi n'ebirala kati nga mwasobola okubaleeta bamwaga kivumbi babeerako. Ekyongera okulaga nti already akazito weekali era
kwali kutemera ku struggle ttaka okugaana bano okujjanga ku gundi ku pano ku radio ba ku TV okubeera nga boogera ebikwatagana n'ebiruma abantu nga muwa bali bokka babwanika baani okuvumirira ebigambo ebyogerwa oba ebiva mu bantu abamu newankubadde nga bajja kuvaayo boogere nga balinga ate abalaga nti kati boogeddeko okubikkirira kubanga kati nalabye wano nga Katikkiro agenze okukungubagira mutabani wa Sudiro Rajiv abantu ne bamugamba nti naye ate waliwo neyasibuddwa Edi Mutwe n'agamba naye Buganda evuddengayo neyogera ku bintu ng'ebyo n'ebivumirira naye jjukira nti era bamugamba bwe batyo mu mutima gwe bamugambiramu wali kale yali yavuddeyo ndowooza ssaawa nga 16 eziyise emabega oba bwe twogerera kati essaawa eno nze wenjogerera kwakaiteeko essaawa ndowooza 11 ng'akoze statement ng'aga nti waliwo abantu abawamba abantu mbwe naye bw'oba ogoba musajja munno olekamu ezinaakola ki ezinaakuzza ebikola ebyokuwamba abantu ategeeza muhoozi kati awo n'ayogerako ti just kwogerako nti abantu bakulabenga eddoboozi olirina bakulabenga eddoboozi eririna ne Kabaka kennyini nnyini yagamba bannange nze emikono gyange misibe mu kukyogera bwe batyo nti ebyogerwa essaawa eno byongera okubeera nga bikakasa kati oba kuli ebigambo ebikuvaamu kyongera okukakasa ensonga ya Muzaata ng'akwogerako Tamale Emirundi ng'akwogerako Bagashumba nga bakwogerako n'abalala kyongera okukakasa balumbuye bwe boogamba nti boogera simanyi ne bakola batya gwe balaba balinga batena makulu naye kiba kitegeeza balinawo point awo kubanga bwe kibanga Kabaka yagaba emikono misibe nga gwe tulaba oyogeza confidence kiba kitegeeza nti kati gwe ejjo misumulule era baga nti oli aliko olukomera babaira batuufu ali mu busibe ali mu buwambe babeera batuufu kubanga after all n'ebintu era ozooyokya mu bintu bingi nnyo kati ng'ogamba Abaganda batunde ku ttaka mutunde mwerire ku ssente mutunde mulye ku ssente kitegeeza olina bw'okubira paasi mbuga baguze naye mukimanya abaguze Obuganda obumalawo bw'otandika okugamba kino nga yakyogera mabegako yagamba nti newankubadde waliwo bitatuukiridde waliwo ebintu ebimu by'olina okuleka obulesi n'okireka ne mugendera awo nga kyategeeza nti we tuli wano Buganda just nti ebireke oba byebanja oba byekola kitugendera awo mujjukira yakifureze nga mu ngeri efaanaganako bwetyo kwegamba enjogera eyo efaanaganako n'abantu abagamba nti lwaki mwenyigira mu byobufuzi lwaki temukola byammwe lwaki temugenda kusoma ne musoma mubeere mu kusoma mukole emirimu gyammwe muve mu byobufuzi tugendera awo kwegamba oli atukwate obuyinza abukwata abuwe mutabani we ne mutabani we abukwase kugamba ffe nga tutunula butunduzi tuli eno teri kwogera ku byabufuzi bwe kityo bwe kifaanaganako naye embeera efaanaganako bwetyo si nnungi yadde n'akamu yadde era abantu babalaba nti mmwe ebikolwa byammwe n'ebigambo ebibavaamu byongera okwoleka nti mmwe mwagala kutambulira awo wabula muwudiisa bantu yensonga ki nabagamba nti weetaaga okubaawo pause kubanga struggle ekintu ekigiremesezza kiyinza okuba nga kiri awo Mmengo wano mu Buganda oba ekigirwanyisa newankubadde nti people power yolde yasookawo dda nti abantu baasalawo dda tewali kyakukola naye weegombesezza otyo omulaŋŋo okuwagira Omuganda ng'oleda awulira ebyo ebikuvaamu nga nayo kenyi tokkiririza mu Muganda muno oba tokkiririza mu kibano kye bataddewo initiative gye bataddewo okununula eggwanga kale kwegamba ennaku nnyingi era nga okusinziira ku katambi ke twalabye nga famire ya Edi Mutwe eri mu nnaku etagambika Bobi Wine
yabaddeko byayogera saidi zeeyo era nga akuba omulanga eri Damulira Muhoozi ne bekikwatako okubeera nga bata Eddie Mutwe. Damulira ne banno mwe mwamba Eddie ne mutulugunya Muhoozi nga mutulugunya personally mwambudde engoye mumukoze buli kimu. Bannayuganda baagala mute Eddie Mutwe, family ya Eddie Mutwe yagala mute Eddie Mutwe, ate mulekeraawo okukola ebikolobero ku Bannayuganda. Family eri mu bulumi obutagambika era mukyala wa Eddie Mutwe yagambye nti yasoose kulowooza nti ebifaananyi bye bakozesa AI okubeera nga babifumbafumba babigeterera ye nga tasuubira kuba nti ye bbaawe, era agamba nti ye pressure ng'emaze kubeera munenge esukka ategedde bbaawe awambiddwa yava ku mutimbagano n'agwesonyiwa naye yeesanga aguzzeeko kubanga ebifaananyi munnange nga bitambula aba aliawo nga Muhoozi atadde ekifaananyi n'awakana naye agenda okulaba enkovu ya bbaawe gyalina wano mu kyenyi. Abaana be kwegamba ne bamukwasa ennaku ng'ate tasobola n'okubeera omugumu ennyo kubanga ate ye bwa breakinga down n'abaana bajja kulaba nga maama bwe badde bagumirako abreakinze down kati obulumi obufanaganako ng'obwo. Maama wa Eddie Mutwe naye munnange nga akaaba ennaku agamba nti bannange mutabani wange mbadde namulwadde ennaku ezo yabadde ambeererawo mu muti akomewo mu baana be kubanga gwe tulina yekka, era nga Muhoozi bwe yali badde aprotectinga family ye nga mwetegefu nnyo n'okutta n'omuntu yenna just ajogerako obwogezi ti ne meya TikTok ayinza okwogera ku family ye nti ajja muyisa bubi nnyo. Kati n'abalala bonna bwe batyo bwe balagala family zaabwe, gwe nga bw'oyagala abaana bo nange bwe njagala abange. Ekyo kyabalimu okutegeera nti wabula abamu balina kubatta busi olw'okuba babadde mu kalulu ne bamutta nga tebafuddeyo na kufaayo nti oba ddala abaana be basigaddewa, maama we asigaddewa, baganda be, ebyo byonna tebabitunuulira wabula bo bakuliriza nnyo famire yaabwe. Ensonga lwaki kiraba nti famire emu bw'erifaamu omuntu abantu bajja kujaganya nnyo, bo bajja kujaganyiza ddala kubanga ekisooka nti bino mujja kuba mwabyerabira dda bye mukoze ku bantu. Kati maama wa Eddie Mutwe Jane Nantumba omukyalo oyo olaba ng'ayogeza nnaku agamba mutabani we yabadde amujjanjaba naye kaakati munnange oyo amulaba bulabe mu bifaananyi omwana we nga azimbizimbye amaaso yenna, musajja amuliko yeewaana akuba. Mukyala wa Eddie Mutwe Rona n'amala naye era stories ezimu alina baby n'abaana abalala. Kale kwegamba ebintu ebifanaganako bwe bityo nti abantu bajja kuddaawo bo balowooze nti byakusaaga nti omuntu ayinza okudda ku Eddie Mutwe n'atandika kati ayina ki balina ki bakola ki bagasa ki, naye obulamu bw'otambuliramu tebulina nnyo njawulo na bubwe, buyinza n'okuba nga n'obubwe businga obubwo era ng'alina obuvunaanyizibwa obusinga n'obubwo. Kati embeera efaanaganako bwetyo abantu balowooza nti abantu abali mu struggle kibula nga bakwata ennyumba kati nga Eddie Mutwe ayagala akikuba ebifaananyi agirage mu bantu, gwani yagala nti Eddie Mutwe talina kuba na nnyumba nnungi nti yeesinga obulungi mu Kampala oba Wakiso oba ewalala yonna oba Entebbe, amayumba gyegali. Kati omuntu okuzimba akayumba ngaako Bannayuganda boba kibalowooza nti kakati mumulaba gw'osulawa egwe kati gw'osulawa lwaki gw'osula eyo, kola nnyo naawe obeere ng'oli. Kati ate singa baali tebalina we basula ate nekyo kyalifuusa ekirala aba bagamba nnola banne gye basula laba waasula kyokka yakuddako gwe ow'obuvunaanyizibwa ndowooza okiraba okwo konna kuwudiisa bagezaako okulaba nga struggle bagifiira. Y'ensonga lwaki okiraba nti amaloboozi kati ng'ag'amayiga galina okwegenderezebwa era naye simanyi wa kiki aba alowooza ng'ayogera ku bintu ebimu nti kubanga kati ewali omulimba tebafunyizaawo ngalo tebafunyizaawo ngalo sincerely. Sigenda kusukkawo nnyo wano tusikane mu mboozi zaffe eziddako wano ku Uganda At Large akuume.